oliku program Emboozi Teba Nkadde katukenku kebyedda mwe muite ebikadde. Bw'otunuulira ebyaliwo ku mirembe gya Ssekabaka Kintu ne mutabani we Chwa, tulimu okwebuuza oba ddala bassekabaka bano balina ekibagatta n'Abachwezi. Mu byafaayo bya Buganda kirowoozebwa nti Kintu ne Chwa tebaazaawa nga bwe kiri ku bassekabaka abalala, wabula mbu baabula bubuzi olunaku lumu tebaddamu kulabika. Bw'otaganjula ebyafaayo by'Abachwezi, kirowoozebwa nti nabo baabulanga bubuzi. Wakati mu Emboozi yaffe eno ejjudde okumanya n'okunoonyereza, katugezeeko okugaziya ebigatta Abachwezi, Abanyoro, Abaganda n'Abanyankole. We tunaamaliririza, ojja kuba okifunye nti ffe tulina ensibuko y'emu ekitufuula ab'oluganda. Dala kituufu, bw'osoma ebyafaayo naddala ebyawandiikibwa bannaffe Abanyoro n'Abanyankole, ojja kukizuula nti Luyonga ye yali afuga ebifo kati awali Ankole ne Buganda n'Abachwezi nga tebannabaawo. Ndahura Omuchwezi ate ye yafuga kati gy'oyita Uganda n'ebitundu bya Tanzania ebimu. Okutunuulira enkizo y'erinnya Bukuku mu byafaayo by'Abachwezi, erinnya Bukuru mu byafaayo by'Abaganda naddala Abasese, edda lyatumibwanga Bangonge wabula kati ndiwulira mu Banjovu na Musu. Tulabe n'erinnya Bukuku mu byafaayo bya Bunyoro mu kika ky'Abalanzi, ndowooza mu Buganda kyewandiise eky'Engonge. Muwala wa Bukuku ayitibwa nnyina Mwiru yazaala Ndahura, alowoozebwa nti ye yasooka okufuga Abachwezi, bo Abaganda mu ngero zaabwe nnyina Mwiru bamulinanga Namuddu. Mu byafaayo by'Abachwezi, Ndahura yali mutabani wa Isimbwa, wabula nga Isimbwa ate ye yalina omwana omulala ayitibwa Mugasa. Kyokka mu byafaayo bya Bunyoro balina Mugasa eyali muzzukulu wa Bukuku, wazira mu Buganda ate waliyo Mukasa eyali muzzukulu wa Bukuru. Okusinzira ku byafaayo bya Buganda, Wamala muzzukulu wa Bukuru yagambibwa okuba ensibuko y'ennyanja Wamala ery'Essingo. Kyokka ate n'Abachwezi balina Wamala muganda wa Nduhura nga naye ayogerwako ku nnyanja y'emu. Mu ngeri y'emu, ebyafaayo bya Ssekabaka wa Buganda ow'okusatu Kimera byagala okwefaanaanyiriza ebya Ndahura mu ngero z'Abachwezi. Mbune Kintu okujja e Buganda, edda awayitibwanga Muwawa yayita Buddu n'awangaalirako e Magonga, kyokka nga Magonga yali nsalosalo y'obwakabaka bw'Abachwezi. Kimera nga tannajja Buganda, waaliwo ssebo ebitundu bya Buganda ebyali byewaggudde nga byekozeemu obwakabaka obulala obutonotono mu bitundu ebyali eby'Abachwezi, okugeza ng'Abamooli b'e Mawogola. Gweraba ekifo awali essaza ly'oyita Gomba olwaleero lirinaanaganye ne Mawogola, kyokka nga Mawogola yali wakati w'obwakabaka bw'Abachwezi. Abachwezi mbu bwe baabula yafuuka omutima gw'obwakabaka bwa Bwera obwali obw'Abamooli. Mu butuufu ne bw'owulira erinnya Chwa
tolema kwebuuza oba ddala lya Abaganda, Banyoro, Banyankole oba Abachwezi. Dala Emboozi, Teba, Nkadde. Unyumiru ebya fayo, ebya wano, nebya unaira, ebya Buganda neba Ssekabaka ababula, abakulembeza wa Uganda abasoka, bichibi bakola, abafe, wachi ba mamuru wako, katino, otuse, subscribinga, ku YouTube channel ya fe, tuwejuka nye, Emboozi Teba Nkadde.